tumanyi olunaku bwe lukyanga tetukusabidde tubala abajja az'amaanyi kubanga mba n'ensekezi z'okoleramu ensekezi z'olya nazo ensekezi z'otambuliramu bonna baali bakozi ba nsimbi era wali nnyama omugaati gwabwe ky'ova olaba buli ludda bavaayo ono n'akuluma ku luwonzi ono n'akusuna ebigere oli n'akuggyamu enjala kubanga balaba wali nnyama kkubo lyabwe mbu his excellence mbu Kyagulanyi ebbanga lyamaze mu byobufuzi lwaki takwata kwezo biliyoni za ssente n'awaako anti n'awaako jema nga besigye bwe yaziwa kibiina ki nga besigye bwe yaziwa kibiina ki mutubuulire nti besigye yavaayo n'ayamba ku kibiina kino nye mwamba abadde mu byobufuzi ebbanga eri lyonna bwe muba mulaba nga his excellence is too weak tasobola kulwanyisa Museveni mwe lwaki amaanyi gammwe ne fokasi yammwe mugimalira ku ye why are you all against him mwenna nga babadde mu leadership ya opposition mwenna mwajjayo enjala ne muzitunuuliza ye if at all nga mubadde royo nga mubadde mulwanyisa Museveni lwaki mutunuulira Kyagulanyi kifo ky'okutunuulira ekizibu kya Uganda his excellency ekizibu mubuzaabuza bannansi ne mubagamba mbu Kyagulanyi asirisiza abaana tabayambye abayambe ku ki lwaki temutubuulira Museveni asibira ki bannayuganda lwaki temutubuulira Museveni kiki ekitumuleeta okusiba abaana b'abantu ng'ate yateekawo okulonda bw'aba yali tayagala bamuvuganye yandibadde avaayo publicly n'agamba nze ndi dictator tewakyali kulonda abantu ne tumanya nga tuli mu dictatorship ne tubeera nga tuwaana kwejja mu buwambe direct kati mulowoozesa abantu nti ono abalwanirira abayamba okubalaga ekituufu ye mukyamu era ne mulaga nti nno kubanga mwambala obusuuti obubaweebeddwa gavumenti ne babawa n'entuumu z'essente ze mutakoleredde kuba temwagala kukola mwenna muli ba political prostitutes ba political failures ba political I don't know what I can say naye nga muli babbi mugge bannayuganda nga mubabbira mu linnya lya opposition kati kyemuva mulaba mwenna mugyayo enjala mutumbiira n'otuula ku leediyo omusajja omukulu ng'oyogera ebigambo ebitalina makulu wagambye ssente zibawa his excellency Kyagulanyi public resources njagala okubuuza ekibiina kya national unity platform kiriwo mu mateeka oba kiriwo mu bukyamu bwe kiba kiriwo mu mateeka kyakamalawo ebbanga ki era ssente ezo zekifuna ebibiina ebirala bimaze ebbanga ki nga bizifuna lwaki ebibiina ebirala bibadde bizifuna nga temuvaayo kuzoogerako ifatolo nga zibadde nnyingi nnyo ng'era mwetaaga okumanya accountability ebibiina ebirala bizifunye okumala emyaka abiri mubadde muli luddawa lwaki mujja kati era lwaki mulaba nti it is a public resource nga luli zibadde private resources Kyagulanyi bwe yazze zaafuuse public resource so you need accountability era mutulaga mulina stake mu Uganda mulina stake mu NUP mulina stake ku Uganda lwaki mufaayo okulaba ennyingiza n'enfulumya ya NUP ne mutafaayo okumanya Museveni omusolo gwe tumuwa aguteekawa tetulina malwaliro tetulina nguudo train yiyo n'ekkubo tekyalinyina esobola n'okuva ku kkubo n'eyingira amaka g'abantu ebyo byonna temusobola bibuuza Museveni wabula mulaga bannayuganda nti ate Kyagulanyi ye mukyamu basajjamme muli babi musingane Museveni muli babi musingane sitaani muli babi nnyo muli batemu basajjamme ab'embuto abataagala kukola abaliwo okubbira mu by'obufuzi eby'obukuusa ovudde awo n'otugamba mbu NUP tekoze kyamaanyi ku biliyoni ne biliyoni z'essente zeefuna naddala mu bitundu nga Busoga ne Buganda mukulu olabika anti mwenna abakolera Museveni mulina mentality just kategeera bwe nnyinza gidisikurayibinga njagala okukujjukiza mukulu nti his excellence Kyagulanyi yawangula akalulu Uganda yonna yawangula akalulu Uganda yonna ebyo bye mugamba mutakoze strategy mwe lwaki ebibiina ebirala nga tebikoze strategy mugambye tawa ssente jema kubanga jema terina na mubaka mu paliamenti jema emaze emyaka emeka nga terina mubaka mu paliamenti nga temugigamba kola strategy DP bloko gye mwogerako nga temugigamba kola strategy osola ti esobola okuddawo ne bukala mu mitima gy'abantu
Lwaki mubeera fokasi yammwe mwenna eruubirirako NUP. Ate gye mulaba nga eri concentrated mu Buganda ndi Busoga. Mukuru munnange njagala okujjukiza nti NUP yawangula obwa pulezidenti bwa Uganda, Uganda yonna. Njagala okujjukiza nti pulezidenti omutuufu ogwa Uganda ye His Excellency Kyagulanyi, okuggyako okubeera nti tutuuliddwako omudumu gw'emmundu ku mutwe, mututaddeko bbuutu za Museveni ku mutwe nga bw'atufuga mu ngeri y'ekitujju ng'atulinnyeko ku mitwe kubanga yabba obuyinza bwaffe naye nga si ye pulezidenti omulonde. Mwe mulowooza bwe tubeera nga mutunyize ne mututeeka mu kafunda n'amagezi tetwasigaza. Mulowooza byonna bye mukoze okumala ebbanga lyonna gye mumaze nga mubba eggwanga lyaffe, mulowooza tuli basiru? Kubanga mwe mwasalawo mulwane ne Museveni mulwanise bannayuganda. It's what you are doing. Kubanga His Excellency gwe mulwana he's well off. Asobola okulya n'anywa kyenna naye e Uganda omuntu abantu babeererawo ku ddabo zeedi zenkolawo zendya lwatakoze talya. Kyova olaba omuntu asobola okufiirwa omuntu n'amala n'amugamba kanku kamala ogendako wano mu ttawuni njiyeeyo nfune transport naye nga n'eggulo yakoze. Kubanga yeeyo embeera gye mwatuteerawo nti omuntu bw'oba tokoze tolina kulya. Naye ng'abantu edda baabeerangawo ng'asobola okutunda emmwanyi ze n'amala omwezi mulamba nga tazzeemu kutunda naye ng'alya ng'anywa. Ekita kyasoboka. Omuntu yatundanga emmwanyi ku sizoni n'aweererako abaana n'amala esizoni yonna ng'alya ennyama ekyemisana ekyeggulu ng'atunze sizoni emu. Mutubuulire kiki ekyabaawo? Ebbanga eryo lyonna His Excellency yabadde destroying ebyo byonna resources ezibaddewo. Musoke mutulage nti era bilioni za ssente mufaayo nnyo n'okulaba ayingiza atya. Lwaki temutubuulira FDC ebadde eyingiza atya for all along myaka abiri? Mutubuulire zaalagawa ssente zebadde efuna kubanga NUP ssente zeefuna ezisanzeewo mu pipeline ng'ebibiina ebibaddewo bibadde bizifuna. Mutubuulire ebibiina biri ebinnasa ebibaddewo bibadde bizikolamu ki before you attack our president. Nga temunnaba kwatakinga pulezidenti waffe mutubuulire ebibiina byammwe bye mubadde mukolera ebbanga bikoze strategy ki okulaba nga bannayuganda bava mu kukolerera emmere ya leero? Bikozeewo nteekateeka ki okulaba nga bannayuganda bonna basobola okakisa singa education ne medication? Bikoze nteekateeka ki okulaba ng'abantu basobola okufuna amasomero n'oba oli mu kyalo naye nga galina omutindo gwa education? Ati mwamulaba nga His Excellency ye kizibu kya Uganda emyaka abiri egiyise emabega ebizibu bino zadde tebiriwo. Emyaka abiri egiyise emabega bino byonna ebiriwo bibadde byazze ggulo kubanga gwonyini mu statement yeyogera nti NUP yakamala emyaka ebiri n'ekitundu. Kitegeeza ebizibu bya Uganda byonna ebiriwo bibadde emyaka ebiri n'ekitundu. Basajja mwe mulekerawo okusisiriwala, mulekerawo okumanyiira bannayuganda, mulekerawo okutufuula bagunda tuntu, mulekerawo okutulowoozesa nti byoffe gye tulowooza tuli basimu abatutegeerera. Bwe mugenda ne musiba obwo obutaali bwammwe mwe mubbira ssente za Uganda, mwe mubbira bannayuganda, mwe mulindira ne mutuula ku kivya omusajja omukulu alina olubuto okulinga entuumu ya kasasiro naye nga byonna by'oyogera bya bulimba. Ogambye mbu NUP yakoze strategy ki okuextendinga obukulembeze bwayo okuva mu Kampala paka mu byalo nga Busoga ne Ankole Mukwano? Olabika gwe olina ensi gy'obeeramu toli mu Uganda, ky'ogamba tolabangako Chairman Nyanzi nga bamukubye kubula omuta wakukola enteekateeka zakukunga abantu mu Western Uganda. Kiki ekyabakubye? Bw'abanga NUP takoze strategezi kyemugamba kyemunnalabako Chairman Nyanzi nga bamukuba tuniya des naye nga kimukubya kubeera ng'amubulaziza abantu b'omu Western Uganda bwe mubeeramu nga mulimba eggwanga nti bali fule 100% bawagira Museveni n'abaafa bawagira era n'abaafa balonda.
wano recently makakua MP wafe omochala nafu nemomututa niya des wati wakukola njifu nteka teka za kukunga ya machala aba involving more leadership nemomukua olunakutuwa machala nsiyo na rubuna njibako oholi kwa position oholi government wachara inalemu wawela kule mkunga nezo tebako kwa migo ala enyupi wako le mkunga na mwako kwa migo mwesikande chukue chino mkuto ujube mfana mpayo nogaba enyupi tena chekola mwesikande chukue chini yao okumuza uzaba nansi basikande mwuri wabi mwesikande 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 mbate mwongela Uganda mwesikande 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 kenda kuliwa siru kupanga mwesikande mwesikande Uganda na mwesikande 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 Banga chakaganda kwa siku. Kwa wala kati nyo alaganda kite jela. Tu anekite nchituwa wangu la mwani msebe mwono mkambala 95% chakaganda suria. Jasala wana atulaga di NUP ya Uganda. Ena na wabayo na wakoti na wakanda bwa NUP ya wangu la Uganda na msoga. Then NUP wabayo wangu la Uganda na msoga mwachibwe bagwe na mwitumbe gala mwakuwa matas mwalekisa sambule batambule tu watane batambule anga mkodi nga bawe zingira kuko jere tukakase muna 90NUP banayibu jokulo la edimu Uganda yona kati tukakasiza edimu wana mwagana na msoga basaja mwe mwaze miaka mingi mwababu fuzi mwinga mwudi sala na Uganda niste mwarao mtumisha atu yunga kumanga tuwa solo inga tuwa inga kagere kukagere tuwa nalo mbiche mokola atete picha kiliza kubuza mbua tu uyarede tu dali kwa zipichi mani wabata kuibara mba tuibara fuwe museveni tuibara fuwa bata ambula we are dead working bodies picha ina ketu kisa picha ina ketu za kubata tuibara fuwa alata ambula mozi ya museveni taina pane aina mune uwa mwagiro batu mwagira mbuda alatawe kasetabu ya baweza mwala kumia mbomu na hara ucha na hara kuwe ingo na hara kumite mitayimba wabadiba kwa zeki uwanda yedalu kuye tinga ofi ya mwagandu ayedalu kuye ugula zanke guwanda yidi kumwenke mke na inga yeye nini ya mwiekera ya alu shababu ya koni ya lakwena ya wichimu etu bina chobu tujeti mwiganda. That's why wakwato mana wa NUP amukuwa mkuda muteka teka kuda chi mkuda akochi wakwanda baroda nchini ya so smart elada wabayi no kulembezi wati wakwata wana baba tina baba kwa di baba jama njela atema baba wabuza they are next to move atenga refu wanti they are the giants mulekera hao kumanyira vana Uganda atewe mwa mumanyira mulekera hao kumanyira president was basa jamwe mtu jose banga dene ngati tuina wakudukida nge manju emili yangu tuina yomu sebeni emanju tuina yomu ave ita ara opposition kumbe ba money makers ba political opportunists abanonya emele ya lero abali uo okunonya mpise uondia nindye chiba na Uganda kubadja kumulamwa nimbie nchaba na Uganda kubalo uoze santi chemakula chichichamu Museveni atufuga atutade kwa umudumu gwe mmondo kumutwe mamutu linye mugulago maotu ogenze na oyogera mbu His Excellency Kyagulanyi akoze atya okuyamba abasibe kusente zana zafuga tizakola tayambye basibe abasubwa buli lunaku mukuru munnange simanyi nti nno oba omutwe gwakugejjako gwayitirira nnyo manyi abantu abagejja emitwe babeeramu amazzi n'omutwe abantu abagejja emitwe babeeramu amazzi mitwe oyinza okuba omutwe gwakugejjako amazzi gaguyitirira tokyalina kyolowooza His Excellency taliwo okuyamba bantu basibwa
tali okuyamba bantu basibwa abantu abo bannayuganda abasibwa olw'enzikiriza zaabwe abasibwa olw'enfuga embi abasibwa olw'okubeera nga batambulira ku nguudo ezemwakola ng'obuguudo obugenda mu mituli gy'emmese nga zaali nnene ne muzimbawo akeedizi zammwe abantu abo kye kibatta bagamba twali tetulina akisidenti zino za lekereke ziri ku ddeire buli lunaku olina okumanya nti no Uganda tulina ofiirwayo abantu abasukka abiri abafudde accident ate ng'abo be bafunye ku airplane kye kirwanya bannayuganda bannayuganda ekibalwanya abo bowoza abantu abasibwa ekibasibya kwogera nti bakooye okugenda mu malwaliro nga basula ku seminti ekibannayuganda ekibasibya kwogera nti bagenda mu malwaliro nga basasuddeyo ssente nga ga gavumenti ne baddayo nga balina kidini emu naye ng'abatwala mu kidini kubanga alina akakwate kwabo abalina emmundu abalina amaanyi bannantameggwa ba Uganda bannayuganda ekibasibya kwogera nti bakooye okubeera nga balina ettaka lyabwe nga bagobwako bannakyeyitize ne balitwala nga tebalina gwe beebuuzizzaako nga balina n'emmundu ze zibakuuma nga tonnaba kugamba Kyagulanyi kyayambye abasibe babuuza ani asiba bannayuganda era lwaki basibwa Kyagulanyi talina makomera siraba nga kkomera lya Kyagulanyi Magere era taliwo okuyamba basibe taliwo okugenda ku nyimbe taliwo okukuba aliwo kutambuza bubaka bwa nkyukakyuka kulaga abantu nti omusolo gw'osasula gulina okukuteera eddagala mu malwaliro aliwo ng'omumuli ogutambuza obubaka obwamenunula so taliwo ng'ogw'okubeera nga mumumulisizaako ebyobufuzi byammwe ogenze n'ogamba Kyagulanyi afuna ssente nnyingi tayambye bibiina bya bufuzi binne ebyali mu people power njagala okubuuza musajja gw'omukulu yakuza omutwe omulimu obuugi nti people power yabaawo wawulirako nga Kyagulanyi awandiise ku mawulire n'agamba people power for omuntu ye teriiwo ebibiina by'oyogerako ani yabiyiza mu people power people power ekigendererwa kya people power ki kyakugyako Museveni kati bw'ogamba nti his excellence tayambye bibiina birala byabufuzi ebibiina byo bimuyambye bitya kubanga ya people power maanyi g'abantu kuŋŋaanya abantu beerwaneko balwanirire ettaka lyabwe kuŋŋaanya abantu beerwaneko banoonye obujjanjabi kuŋŋaanya abantu babuuze accountability lwaki mu uganda tetulina nguudo babuuze accountability ku musolo gwe basasula babuuze lwaki abaana b'abantu bafiira ku malungu That is the people power we are talking about. The people power is not going to be a job for the opportunity. If you see a people power. If you see a people power, you are going to be a job for the opportunity. I don't know if you are going to be a job for the opportunity. I don't know if you are going to be a job for the opportunity. I don't know if you are going to be a job for the opportunity. Basibira ki abaana b'abantu? Babakuba emiggo, babatemako
Mwana jimu, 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 mwana jimu
bantu tetulina wadde kyetugamba nti kino kyetugifuna. Ekibiri tukyali kyamusu ataano olwaleero nno kiraga kakyali taano. Naye buuza nno tulina mu ataano zikola ki? Zikola ki? Nga tetulinayo wadde oluguudo olutwala emmese. Zonna enguudo ze tulina zaali zaamini, zaali mu roboti. Wabula mu kye mwakola mukola renovation oluguudo olwali lukola eri ne mufuula akaguudo k'emmese. Tumukoze renovation. Namuteeka waka ebyo oluguudo olubadde luyisa emmotoka nnya nekutandika okuyisa emmotoka emu awasigadde omusaddeoza akirizamu. Train. Essaawa zino gwe musajja gwe mukaaku ow'olubuto olw'entuumu ya kasasiro. Tulaba train ya Uganda tekyalina kkubo. Mutubuulire train za kiki ekyabaawo. Mutubuulire kwa kawunta bizi banaye mubadde mu by'obufuzi emyaka abiri emabega. Nti kino byonnawe ni train okugunda n'etambula ng'eringa kino bino ebibuuzo ebibatiye batemamu amasigiri. Tebitandise leero. Mutubuulire train zaalagawa. Kiki ekyatuuka ku train za Uganda enguudo zaabaaki? Naye ate nga akasinga Rwanda akatalina wadde train kati kalina train z'amasannyalaze. Naye nga lusasa ze zizimba Rwanda ziva Uganda. Omusolo gwe tusolooza Uganda gwe guzimba Rwanda. E Uganda omwana w'omunaku takyasobola kusoma bbasale ze Uganda zonna gwe nasomera Masaka. Nawulidde ASP ng'ayogera ku kalano ng'ayogera ku baana be baawanga bbasale. Byonna byeyogeddeko nze nabirako physically. Nze nasomanga n'abaana nga babayita bitirimaana byalimaana simanyi kiki naye nga tebabawa Luganda mu Abaganda. Nga bo be bawa Oluganda. Era nga be bafuna bbasale waliwo faada baali bamuyita faada Kayabuya. Nga niyo kyamuliibwa ASP gy'abadde ayogerera ddala kuba gy'abadde ayogera nti ebyogera nga nabirabako kubanga nabeerayo emyaka ebiri nga nsomerayo. N'essomero erimu ginaliko nga bbasale ezo gye ziri. Naye nga simanyi kigendererwa kyazo. Nakitegedde jjo nga tuwulidde nga bakyogera kuba ffe twazisangayo. Naye kati tezikyasobola kuzibuulira. Nti kubanga baakitegeera nti abantu batandise okubategeera kati batambulira muli munda. Beekyusiza muli amannya. Nzijjukira bulungi we twali mu Senior 5 waliwo omwana baali bamuyita Nzikirimaana po. Naye nga yeyita Kagame po. Kati nga tumubuuza lwaki we tuba tukola pepazi owandiikako Kagame po ate we twali tukola endi n'ateekako Nzikirimaana. Katusenga tulowooza nti olw'okuba erinnya lye liri Nzikirimaana nga tulowooza atyo awulira gisawulinga mubi. Kumbe balina kozi zaabwe balina amannya gaabwe ag'ekyama ge batakozesa. Bagakozesa ku final exams. Era bwe nawulidde ASP ng'ayogera ne ntandika okuzza akatambi ne mwaba bana basajja baali basimadde emirandira gyabwe. Abaana tuzze tusoma nabo, abaana nga basoma Oluganda bamanyi ebikoco, bamanyi engero, bamanyi ebisoko kubanga baabisoma. Naye bwe tebasobola kukkiriza obusome. Ebyo bizze bibeerawo emyaka gyonna kubanga nze abo be yabadde ayogerako nasoma nabo. Nasoma nabo era ng'ayogera ekintu kye mmanyi obulungi kye ntegeera. Gwe weebuuza omwana w'omunaku edda abaana baasomanga ne balaba omwana w'omuntu nga mugezi ne bamuwa bbasale n'asoma paka lwakoowa. Essaawa zino eno bwe muba temumusondedde ku social media atuula. Kiki ekyabaawo? Amasomero ga gavumenti kati gaafuuka muwa abaana emmere bakule. So mwana tagendayo nti agenda funayo kwakwayalinga education. Wabula agenda mu ssomero lya gavumenti ng'agenze kulya mmere akulireyo. Kubanga agenda kuvaayo nga talina ky'alina. Omusomesa atuuka ssaawa 7 mu kiraasi nga yagenze kweyinza kyakulya. Kuba kimanyi n'omwezi we gunaggwako tibagenda kumusasula ate alina okubeerawo.
musajja mufumbo oba mukazi mufumbo alina ebyetaagisa. Omusomesa alina okuba ng'asibye kaviiri, ayambadde akagoye akapya, buli mwezi tebamusasula, bamusasula oluvannyuma lw'emyaka n'emyezi mukaaga. Abangi akolera gavumenti. Kati omusuubira okukeera ajje mu ssomero akolemu ki? Era ajja kukeera agende afune ka part time wana ayiiya wana asobola okubeezaawo obulamu. Kati mbuulira omwana eyakedde ku makya nga n'agenda ku ssomero omusomesa azze ssaawa musanvu, omwana oyo aba akyasoma, obwongo bumaze okkoowa, ali exhausted, omusana gumwokyezza, awogganyaakooye mbu yagenze ku ssomero. Aba akyasoma, awo Uganda weetuuse ng'otunuulira omusajja omukulu nga mukafu ng'atuula ku ttivi ng'agamba Kyagulanyi era Kyagulanyi gw'agamba nti yaakamala emyaka ebiri. Ye bw'atunuulira emyaka ebiri Kyagulanyi gy'amaze, yaalidde ttireyini za Uganda, yaalidde enguudo, yabbye amataka g'abantu, yaalidde era nga bayina n'obusirogani bwe bakozesa okublindfoldinga bannayuganda nga Kyagulanyi avuga emmotoka era gavumenti ye yagimuwa. Gavumenti nga bwe bameka beewadde emmotoka beeyogerako in the first place. Abakozi ba gavumenti abasinga bakolera mmotoka za gavumenti, lwaki tebayogerwako? Why is it that ye Kyagulanyi kale akatutukiriza nti gavumenti ye yamuwadde? Kubanga mukulu w'ekibiina ekisinga okubeera ekyamaanyi mu ggwanga ate ekyawangula obwa pulezidenti, kale tukkiriza gavumenti ye yamuwadde. But lwaki kyekiba kyogerwako? Kubanga muba mukimanyi nti gye mwogera bya bulimba, mugezaako okulaba nga mufuba okulaba nga munoonya ebiboozibooozi ebiyinza okujja bannayuganda okulowooza okukyukakyuka kw'eggwanga. Naye nga mbasaasidde abannayuganda ekyabatandise okulowooza ku nkyukakyuka tewaliwo kyali kikyuse. Era temubasuubira nti gye mubagamba babiwulira, kubanga embeera gye bayitamu kituufu enyiga bo ng'abantu. Mwe abaliwo okugejjera embuto ku ttivi temumanyi bannayuganda kye bayitamu. Ekyo kye bayitamu ekibanyiga eky'okubeera ng'oli yenna ettaka lye nga kati mumutadde mu kizimbe ekitaliimu madirisa, ne mubateeka omwo omwami n'omukyala, biki byonna amateeka gaabwe ne mugatwala kubanga mulina emmundu. Kye kireeta bannayuganda okwagala enkyukakyuka ate nga tekigenda kuvaawo paka nga batuuse gye balaga, kubanga kye beetaaga tebakituukangako. Munnayuganda okeera ku makya n'agamba nze nedda okufa n'obutanyagwa njagala nkyukakyuka, ayina ensonga ze. Gwe ne woonavayo n'omugamba Kyagulanyi era akolera Museveni, nga baani abaali bakoledde bannawo bonna bazze bakolera Museveni, nga mubadde temubatugamba nti bannaye Mao mukozi wa Museveni for all along? Why is it that efokasi yammwe eri ku Kyagulanyi? Munne wonna babadde bakolera Museveni era mubamanyi, mulya nabo, mulina n'akabondo kabamwe bakayita ndya nabo. Mubadde ebbanga lyonna nga mbadde tumatugamba. Lwaki mutugamba Kyagulanyi? Kubanga ye mutuufu, ye atalya nammwe, ye mutuufu, yabalimira mu mugaati. Mwe mulowooza nti bwe mugezaako okutugamba nti nno Kyagulanyi yakoze kino, mulowooza mutukyusa timing? Kumbe mutuwa ebibuuzo nti lwaki bali bonna babadde balya nabo, bandya nabo bonna, babadde tebaboogerako? Lwaki fokasi yammwe yonna eri ku Kyagulanyi? Ekitegeeza nga ye mutuufu, yaleka ekituufu ky'ova olaba teriyo muti gwa muyembe bw'osanga ku kkubo nga teguliko muyembe nga bagukubako enkonyogo. Era omuti gwa muyembe gwodde kusanga ku kkubo nga gukubako enkonyogo gubaako emiyembe eira mito oba egyengedde, kubanga guliko ebibala. Ebibala bya Uganda biri ku Kyagulanyi, believe it or not. Mumusika ebitogi, mumukola buli kimu, temulina kye musobola kukyusa bannayuganda. Kubanga egavumenti emaze mu buyinza emyaka ana nga terina kye yali ekukoledde bannansi, tetulina kye tugisuubira kukyusa kukolera bannansi mu bbanga lino erisigadde. Wabula tetulina okukola ngaffe bannansi abawulira nga tukoye, tulina kulwana kugiyambako okuvaawo.
etaddewo entiisa nnengi etaddewo okufa befudde bamalayika bakufa befudde babuli kimu bagezezaako okutiisatiisa bati ekyo tekigenda kutuddako kunoonya nkyukakyuka gye twatandika kubanga gye twatandikirako okulwana tewali nakimu kyali kivuddeo katyanga tutandika okulwana tewali nakimu kyali kikyuse tetulina amasomero tetulina nguudo tetulina makulu tetulina mirimu batutta batusala nga mbuzi batutta ne batuggyamu organizi zaffe tibayisiza n'amateeka bazitwala nga bwe baagala ebyo byonna bwe binaaba nga bikyaliwo tugenda kulwana tugenda kusinziira tugenda kola buli ekisoboka okulaba nga twerwanako kubanga kese kati kino bwe kitulema abaana basobola okubaala tebakijja kutugezaako yesa abajja okufa tujja kuba bangi naye n'abatoyogedde nga bafa kubanga tulina be tulaba nga babakubya bbomu nga babadde bakejejgera mu kibuga kukola tulina be tulaba nga babakuba bbomu nga babadde bagenza okusanyuka ebyobufuzi bakolaga ne uganda ebimungi eryati peace kristentiye wano nalabye mukwano gwaffe keizi yomu kubadde bagezaako okukola mu vidiyo obukakanya pulezidenti omulonde kati yadduse mu ggwanga naye yafuuse sekadamu keizi kati naye sekadamu naye nga abadde agamba olukyagulanya abamuwaga bati sekadamu bakadamu naye nga tamanyi ti atesatemitaimu nti tagenda kufuuka nja nabo kubanga bwoba toli kitundu ku bo oba bwoba toli omu ku bo togenda kubabeera ne bona abakolera era bona abakolesa nobanakolesa ne bamanya nti bategedde okutegedde ebyama byabwe bingi of course balina okukiryalinga awe balina okukiryalinga kubanga tebayinza kukkiriza byama byabwe kusigala ngaobimanyi ate bakimanyi nti oli omu ku bo so kati temulina kye mutugamba bateddemu abakulu abagwa mu byobufuzi ba political failures temulina kye mutugamba temulina na kyemuyinza kutugamba kubanga ebbanga limubadde mu byobufuzi tulina ne tubadde tetumanyi nti weebiri bulijjo tetubadde tetumanyi nti omuntu asobola okuvuga empapula n'azijja mu kampala n'azitwala wali entebe ng'azitwalira miliyoni 4 ebyo byonna tubadde tetubimanyi ko tubadde mu uganda ng'erika ebyana n'abaana tubadde tetumanyi nti omuntu asobola okukeera n'akujja ku ttaka nga bwe bagenda ne bajjako abeeryettaka ng'abeera mwe babateerayo ebidula bingi mwe nga mubeera mu butamiira mubeera mu disco mubeera byakisiru uganda bagigabanyamu ebitundutundu buli wamu balina kye bakolerawo abekaseseka bakawa bwe baba bamuwambi abeena omuganda nga mwe babajjajjettanyo nga mwe mubeera mu abaliko e uganda bwe bamala okufunayo be matematema ebijambiya nga balondamu nga bagamba kati okuba daivati nga tubagamba esseggirinya yatemyetemye kyokka seggirinya bajja kumusima emyaka ebiri bamale bakugambe bwetwateesezza n'esseggirinya yakkiriza nti ye yatemye abantu kati abantu b'e Masaka baba bafunye justice kubanga fe okusibako seggirinya si kyekikulu ekikulu kya byonna twagala kumanya ani aba yatemyetemye abantu baffe amajambiya era nsonga kyetemyatemya bannayuganda kubanga si mulundi gumu ate tekitandise leero muzze mutemaatema abantu baffe muzze mutemaatema abantu baffe muzze mwotya abantu kaseesemu abakuba n'amayinja ku mutwe amayinja omusirikale yennyini ng'ayambadde ekyambalo gwensasula omusolo okunkuuma n'akwata ejjinja n'alikuba ku mwana w'omuntu ku mutwe ng'akugamba nti abakonjo batujju kubanga balina obwakabaka bwabwe obugamba nti gavumenti eriko yabatemu era kabaka waabwe ow'abakonjo olumuta ne bamutuusa bakulaga nti abakonjo bagenda kubalumba babatemeteme abaana baabwe babooke bamale bakugamba eyo ADF naye what a coincidence nti ADF ye Uganda gavumenti ye Uganda yetubuulira n'otubuulira nti eyo ADF yeekoze kino era abo basiraamu era neetuleeterayo abantu baabaayo eva ADF ye Uganda ebeera n'aba ADF be yategese dda beyina okupanga ne tugamba abo ba ADF be basse abantu twabakutte simanyi
mwawamba abaana b'abantu waneno naye temwatubuulidde mwawamba bameka era mwatadde bameka ye mwabatadde mutya kuba ADF yabawamba ate bwe bakomyewo temwatubuulidde bakomyewo batya abaana mubaleete mu kamera batubuulire batubuulire baalaga ki kubanga abo abaana si ba pre-primary nti tebamanyi kyabaawo lwaki mulimbalimba eggwanga mubawe kamera mubaleete beeyogerere ng'ate temubatiisatiisizza anti ADF yebawamba ye mubanunula mwabasangawo mwakozesa tactics ki ez'okubanunula zemutasobola kukozesa mu kubawa security era mwakozesa tactics ki okumanya wo we bali nga temwasobola kozesa tactics ezo kukwata bakyaba akola obutujju ku bannayuganda era nekiggwa ku olwo bwe mutyo bwe muzze mutta abasiraamu bamugamba oyo baamukubye amasasi era abadde mutujju abadde mutujju tubadde tumutwala gavumenti ebadde mutwala n'agezaako okukola okwegaana ne tumukuba amasasi bwe tubagamba nti mumukubye amasasi omutujju mulina mumusalira gwakufa ekkooti zikola ki lwaki muba temumuleeta mu kkooti z'amateeka ifatolo nga weziri nezimusalira lwaki mubeera mulowooza nti mujja kukwata omuntu mumukuba amasasi mwefudde bakatonda mwefudde bannamateeka mwefudde buli kimu kubanga mulina emmundu and surprisingly temwagala tubyogereko abyogerako ng'oyo mujja muwa akatwa leero mwafuna ekyokulwanyisa ekyobutwa mulinga abaamalayo buli ayogera mumuwa butwa buli ayogera mulina akatwa ke temwalunga edda kemwategeka yogera mulowooza mugenda kutta bannayuganda mubamalewo bwemukubamu asobola okututta mukizikiza for all those years myakaaga nga mutta nemutasobola kutumalayo biri munatumalawo nga tumaze okutegeera yesi bwemugenda okutta tuli bangi naye n'abajosigalawo bajja kuba bangi kubanga essaawa zino buli kimu tukimanyi temukyalina kyemutulimba temukyalina kyemugamba ggwanga mukyasobola okulimba abantu ti abantu baabatemye nga temumanyi yabatemu mukyasobola okugamba abantu ti abantu kino nekino nekino kubanga mwe batujju essaawa zino eno muli mufiya mwena mugezako okutulaga nti fena tuli mufiya fe tetuli mufiya kubanga abatemu tubamanyi yemmwe ate tuli yuzi n'okutta kwamwe tetukyatya that's why omuntu mukeera n'azimbezimbe mu mannya ge naye nga mumuwadde ssente n'akeera ku matya n'afuna accident emotoka emusse akulaga akufunya accident emotoka eweddewo yenna naye ng'omuntu bakulaga nti atomeddwa naye ng'ate mulamu omulambo tegulina wadde etabu nemulowooza nti fenna fenna tuli bawumba tutu bwe tutunula tetutulaba newankubadde tuyinza okuba tetulina maaso naye tusobola okuwunyiriza basajja mumu kiki kyemutakoze eggwanga lyaffe kiki kyemutakoze eggwanga lyaffe luli ne bubadde mutwokera abaana baffe mu masomero on a daily basis nga buli taamu mwetandika mbwe abaana bayidde mbwosimanyi amasanyalaze amasanyalaze galinda abaana ne batandika paka lwetobeese tubuuza bannaani amasanyalaze ani agabuulira nti abaana batandise ng'ate gasigalako ng'abaana bawummudde ne gatayosa bizimba ebikalu ne galinda abaana baffe nga bazze kusomero ne mulwokya ne mutandika okuswalamu kati temutuwummuzaamu mutuzizaayo mu biso mutuzizaayo mu kwokya mutuzizaayo recenti mubadde muwamba abantu be mubasalako obulamu ne musuula ziwuduudu ezo zonna nkola zammwe zaabayeekera abaava e rwanda tewali munnayuganda ayinza kukwata munnayuganda munene n'amusalako omutwe teri munnayuganda ayinza kuwamba mwana mukito n'amusalako omutwe teri munnayuganda ayinza kukwata muntu nga ssekibogo sesekka n'amutuga omusajja omulema n'amuwanikale ku muti obwo obutemu bwammwe akalinga kammwe akaabayeekeza abaava e rwanda kubanga ogwo omutima tegwaliwo kuba senga twagulina ogwo omutima nga bajjajja baffe baagulina nammwe senga temuliwo kuba olwedde bapurezidenti abaliwo baali baayogera bagamba abantu basi lwakubamu abasinza propaganda
mwede jo nenyaka mubabedem mubase mataka mugatute mwede stilte mukutanga kuti nakati muchata chokke chisimo kubero chisimo kwase nako mwabate mwaranyo akko musaya yara uno musayidwa abantu mwekulamba omusabanyo nobuzo ba bible basabaza ati naye bible tena cheinza kola kubate munga mwe kwa masaja mwe na musabantu na mwe ringika mwe ningi ya biyara loko wana abanya Rwanda abanya Rwanda nga sila tuli mwaka techo chitua mba wano ni mwota mwagamba ichi mwetele ya wote za mwota mwota sani yao kwa anga bali kubakiri zidanya nakari ndi ya kamwe mwari mwari mwato wote za kitu wana manja tuke novela vile chumwaba kwa lati mwaba baga nyo mwaza ino teka yoba ambega mwaba vile ni mwaba sanga ngele mchumaji ya abujicha chumaji ti mwaba temu mwagamba wano basi njira wano basi wolo tuja koko na mwe kira mutubuli na bafati kifio na mwikoye niya kejezo na na yete mwisolo tude kutuma lao baka kasete mwge na kutuma lao ngeze mazo kutege te mwge na kutuma lao na mwaba suri loku jana abasa jago na mwlo uza mwge na kufuka chitundu kubo mbala gawela na amalo kubo kutulia na mwe wabaji bwembaga emyezi esatu omwezi ogwasooka twasiibwa jjajja ekyuli yali apakuutira kadingidi tamwinana bulooga aliyenkana jjajja ekyuli naye olwokuba yali ayogera ku nsobi zemukola mwamukuba amasasi kubanga temukkiriza kuno era ddala temuwabulwa mwamukuba amasasi n'obujulizi ne bugwa kkoolo n'okunoonyereza ne kugwa kkoolo n'abaamuta ne basibwa kkoolo kyagwa kkoolo kyemwakolawo ekyamaanyi mwagende ewa taata we ne mumuwa ku musaayi gw'omwana we n'agabana kye ekimu namu anti mwe kasita mumala okutta omuntu bamuddira bamubawa ku musaayi gw'abaana baabwe mutya mutta omuntu ne mukwata ssente oba obukadde kkumi obukadde butaano ne mugula mayiti bwe mwamala okutta jjajja ekyuli ne mugende wa muzeeyi kiremu ne mugula mayiti ne mumuwaayo obukadde kkumi ne mugamba muniririra awo buli gwe mutta bwe mwamala okutta waneeno ono ani Nadduli ne mugamba muzeeyi Nadduli mwasooka ne muwamba n'omulambo ebyo byonna mubikola kubuza bujulizi nakulimbalimba bannayuganda mulowooza nti tebakitegeera ne muwamba omulambo ne mugutwala omwana ne bamuziika kiro temwakoma ku kuwamba mulambo mwalaba temukoze mawulire namusetinga abatujju bamwe bajje ne taata we kufa kw'omwana we kwennyini bamukubireko emiggo katonda n'ayamba abaana ne bamutaasa ne bamuddusaawo ekintu kyabamalira ne mulaba ng'era ensi esirise naye ng'ebalaga etegedde komukamuge ne mugula omulambo ne mufunayo ebbaasi emu omugamba kati omulambo gwono gwa Nadduli gujyamu mmeka ogwo ne mugugula ne mugenda bwe mutyo ate nammwe bannayuganda olunaku lwe mulirekayo okulya ssente z'abantu bammwe olunaku lwe mulirekayo okunywa emisaayi gy'abaana bammwe lwelunaku lwe tulijjako Museveni temuyinza kumanya Museveni ku bulombo bw'aliko n'obubbi n'obutemu ate kwa nokubanga ssente z'abawa amala kuziteekako musaayi gw'abaana bammwe lwaki kubanga bonna batta yasookawo kusiimu era bw'aba tatuse omulambo alina ogwamba kubanga amalwaliro bebagalimu buli wamu bebaliwo agwamba n'agutwala n'amukolerako kyayagala namala najja n'abaleetera ssente nammwe ne mukeera ku matya ne mweyanza ssente mmeka ezigula omwana wo ssente mmeka ezigula obulamu bw'omwana wo kati muzeeyi Nadduli ku ssente zebakuwa miliyoni kkumi butuufu omwana wo senga abadde akyaliwo miliyoni kkumi ziri wasa omwana wo ye omwana wo gwe baali nga bakuli bubi yayimirira n'agamba kutaka wange nfa lwaki ye teyagamba muzeeyi akaddiye kamuweyo bampeemu ssente naye gwe ne batta omwana wo
nakuwa sente katumba amala ne bakera ne bakuba omwana ogaga naye gavumenti eno etwagala bitya tutyana abaana ne bakera ne batta omwanawo nze ne nkera nesigala nga nkolamu eyo gavumenti okulemererwa mpaazi tamuwulira bulungi ne bakera ne batta omwanawo ne bakuwamu sente oba ne batta omwanawo n'osigala ng'oweereza mu gavumenti ekutidde abaana bataano babana bananga omululu gwaki lwaki temwekusaako lwaki temulya katono naye nga mukalya mu buli bamativu kiki ekibaleetera ddala ddala obutaba na mmizi abasajja bano ekibaleetera okututta okutumalawo ekisooka mulina obutaagaliza mulina olugambo bakozesa mwe bennyini bennyini okumanya ebintu ebibali munda bwe babala banatta omusajja ewaka bakozesa mukazi ne batta omusajja omukazi bamazemu obudde ebyama bya bbaawe ne batta omusajja ne bamuwaayo obusente n'ebintu by'obugagga ne babitwala mu busiri bwe nga tamanyi nti nno awaddeyo bbaawe ne bamutta naye yagenda osigaza abaana ba bbaawe abonaabona nabo so ng'omusajja abaddeko ng'akolerera abaana naye olw'okuba obutaba na mutima mu bumu okwekusa temusobola kumatira mulekerawo okubeera abannanfusi mulekerawo okweyagaliza mulekerawo obuteeyagala essaawa zino eno bano boolaba bamukwaku bonna abavuddeyo simanyi okuuku simanyi biki ebyo abavuddeyo ekibaluma kintu kitono nnyo bwekiri nge mululu bunanfuusi butakutta na butaagaliza na butaagaliza tewali kirala gyebibaleeta okuvayo balina n'amera n'emisuwa ngaali ku tivi alimba naye nga naye akimanyi byayogera byonna bya bulimba bunatusasira tetugenda kusirika kubanga tukimanyi tulina okufa ate okufa ye destination ya buli muntu so temugenda kututta ne mututiisatiisa ne mulowooza nti tugenda sirika olw'okuba waliyo okufa ngalo kwavaawo ddi era n'atagenda kufa nga mwe ngaomuseera naye avaafudde so temusobola kututiisatiisa n'okufa bemujja okutta mujja mbatta naddala abo abalina emmeema ennafu naye naffe abanaafa nga tumanyi nti tufiiririra kituufu wetuli ate era nga at the end of it all uganda erina okukyuka uganda erina okuva mu mikono gy'abanyarwanda sense okulaba sweetheart erina okuva mu mikono gy'abanyarwanda abagiwanga emmombo z'omunsi yaabwe nemutufuula emmombo z'omunsi yaffe tuzuuze buli ggwanga lyonna eriri ku uganda kuno lirimwamu na uganda natibikoze eggwanga lyaffe lyezaava ennyo naye because of government policy nti batwale bano bakole ekino buli omu ne bamutwala ne bamuteerawo destination ye eiza ey'okufa eza ey'okubonaabona kubanga newoza kituufu eno ku mawanga sente osobola ezikola naye efuumuka gyezifuumuka euganda obanga atakukola era ebbanga ly'omala ng'oli ku ggwanga okendeeza ne ku lifestyle eyo kubanga okukola excessive omubiri ne gukoowa kyegutandika oye ng'oli mu nsi yo kubanga era mu nsi yo tosobola kukola nga bw'okola kati bwe tukolanga nga tractor naye wano omuntu akukozesa nga talina kyalumirirwa oba ofudde after all yadda alina sente afuna omulala ate ekimanyi newooma gye muba muli banaku era abanaku bakyaliyo
bino byonna biwola government policy nti bakuume nga baavu obafuga obafuto mubaleko, bakuume nga baavu obawe obuswazi. Bakume nga baavu obawe obukunkumuka obakozesa buli kimu ky'oyagala. Bakume nga baavu obakozesa okutta bannaabo. Byomuseveni yakola mu nsi yaffe talina lunaku lwaligenda kukyuka kubanga ye tajjangako kutukolerera era nga bwe yayogera yakolerera baana be na lubuto lwe. Kimuweereza waffe n'eggwanga ne bwe tunaakola tutya nga tetunajja Museveni tetulina kizibu nakimu kigenda kukyuka mu Uganda kubanga Museveni ekizibu kya Uganda. Kati nno bw'amaze okutufuukira ekizibu alowoozezza tuleetere n'okumutamiivu naye atuwa omwenge tutamiirire ddala tufuuke bazondo kubanga atunudde tunudde nga kituufu tusiruwaza ekimala nti era tulina kulemberwa mutamiivu ali mututulaninga tuleetera mutamiivu olwokuba tukwebase ate n'okubeera n'abantu abamanyi bamukaaku abatayagaliza Escorts zaakozesa okubeera ng'alumba his excellence yagula myali weta Escorts okukumba Museveni amubuuza byakoze mu myaka ana naye akwata amaanyi mangi nyenyeno ng'alumba Kyagulanyi kubanga asasuddwa Museveni okubuzaabuza nti aliko position kumbe nga yaggalawo omulyango gw'emmanji Museveni abeera akuuma ogw'emiryango awo twavaawo tugenda kuyimirira tugenda kwogera bwe kunaaba nga kuba nduulu kye tusigaza tujja kukuba enduulu paka nga Uganda efuuse ekitendo. Tesobola kubeera nga kati yali part of Africa kati yafuuka bbeena ya Africa kati essaawa zino we tuba nga tusobodde okubiraba ne tubireka ne bigenda nga webiri abaana baffe babibeerawo bati kubanga buli omwana atya okufa azifuwa wogo bagenda okubajjamu embaawo. Amutale butalina fyuta naye bo alaba nga yalina fyuta kubanga asigadde senatiza tamiivu bweteera ku mato oteeka omwenge olaba abasajja abakunze nalaba ekintu kyankyewuunya n'olwaleero abasajja abakulu baateera ku mato omusajja na yali avuga kigaali anaage nina ebintu byendaba Uganda nebuuza n'okukwebuza Katonda yatugamba sajja yali avuga kigaali nga taddeko sepiki y'omuceere ntamiyo mchene neyika abasajja abakulu bataata abalese n'abaana ewaka ne bagwa mu kkubo wakati ne bayoola omuceere nga bwe bamujumbana kuzikama you must even begin it kubanga okwewa kafaana n'obuuza naye bannange twatuuka tutya wano nga batukubiranga n'okulya ekintu ekigudde mu ttaka omwana omuto ne bakukubire naye n'okulaba omusajja omukulu taata agudde mu luguudo yeeyaza agudde banyira muceere kati nooba okyaliawo yoola omuceere emotoka nekutomera awo Museveni waatutuusizza nti okulaba kati omuntu osobola okugwa mu ttaka n'olya emmere y'omu ttaka nga n'ente za Museveni amazzi gezina yazizimbira bwati kuzinywera naye abantu abalamu bajja mu ttaka awo wetuli. Abasajja abagenze mu kibuga tebafuddeeyo kukamera tebatiddeeko kugamba n'okukamera nga kiyawo n'ak'obuntu nakihumanity nti omuntu kirabika kitya nga alye ku kintu ekiri mu ttaka tekakikyaliwo nti tafuddeeyo mukanange mu kkubo ly'ekampala ezikulukutirira mu suwedi atakikyalina na paakingi kuba buli wamu baazimbawo omuntu akulaga ati tafuddeeyo ku repercussion yaalya mu ttaka kubanga talina future talina his hopeless
ng'abadde osanga agenda tambula mu kibuga amaleko nga talina kyakulya, entamu y'omuteere muyanzi eyisalidde gwa bwerere ng'alaba Uganda bweri ebifaayina okubeera nga yaja mu kasasiro. Kubanga okulya mu kasasiro balayemu ali atamanyi Kampala bw'abeera ng'enkuba etonnye. Omuntu n'ayoola ebiceere mu ttaka ng'alwana n'okuba na comfortable. Kubanga Museveni atudde mu bwabbeega n'atufuula bazonto. Naye njogedde nnyo musonyiwe. Naye leedamu ebikugasa ebitakugasiza obyekaawo. Mwebale ababaddeko mwebale kumpuliriza. Okuba mu nkola bite musindika lwekwesi mwandibadde musindika ne teesaawo. Kubanga n'abakulira Afirika era tujja kufa. Nabaye abati okwogera mu kamera mu kubanga mujja kufa. Museveni yasobola okutta Swebete esobola okutanga. Owaaliwo baawa obutwa. Nga jesi ayagala kukendeeza ku nnamba y'Abannayuganda.